ngo bikola ngo biigide kusomeria feria brainstorm talent center kale osobola okujja bulungi nnyo ne tukuyigiriza gumwana ne bobanga tosomanga ko era tulinayo course zosobola okukola omuli okukola engatto okukola ebyenviiri n'ebintu bwebityo so tukubire simu 0755 0 5 8 0 5 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0
Kamilioni yakiriza bukiriza nti ddala mwana gwe oli muimbi mulungi. Namuteeka mu grupu yeyo eya Lion Island. Mu Lion Island eyo nno, Moze Radio gye yayimbira obuyimba nga Jennifer njagala zine ku mazina. Akayimba ke akasoko kumanyibwa mu nsi. Akayimba kogata ka sweet lady olwonga yali agenda akyusa eddoboozi nga bw'owulira oluyimba olwa sweet lady n'owulira n'oluyimba olwa Jennifer owulira ng'ennyimba ziringa ez'abantu ababiri ab'enjawulo olw'okubanga yali akyusiza eddoboozi ng'ayagala ayimba akaloboozi kali akali sweet okusinga ate lino erya liwandiisa erya tena bwatyo Moze Radio yakwatagana ne Wizo nga bali mu Lion Island era ne bagenda ne barecording akayimba akanya ngamba nti bwendi nawe bw'oli eyo ngamba nti bwendi nawe bw'oli eyo mpola mpola ne bakarecording nga Moze agamba nti Wizo yesalawo nti bagende mu studio barecording akayimba ako kabere akakabi oboli awo era ne kabera kakabi. Oluvanyuma, Moze Radio yafuna obutakanya ne Dr. Jose Chameleone. Ne Wizo nafuna obutakanya ne Jose Chameleone. Olw'ebiseera ebyo, Moze Radio yalinga abakinga era nga ayambako mukamawe okumwoneza ku motoka, okumwoneza ku ngatto, olwongera Chameleone yasuza Moze Radio. Bonanga yabasuza. Wabula bwe bafuna obutakanya. Bagera Chameleone agenze bweru ne bakwata mweddene ne badduka. Yagamba nti kati okuva ne leero tusegulidde Chameleone tugenze kutandikawo kyaffe. Ebiseera ebyo Jeff Kiwa yali nga y'omu ku bamaneja ba Dr. Jose Chameleone. Era bwe basalawo okudduka Jeff Kiwa naye teyalutumirwa mwana n'agamba nti nange wanyowe waawo nange mpyanse. Jeff Kiwa akwatagana ne Moze Radio na akwatagana ne Wizo ne batandika ekibiina ekya Good Life. Wabulanga bakavayo basoka ne bakwatagana ne mwana omulenzi omulangira Suna ne ba yimba oluyimbo lwa Nakudata nga bali basatu. Oluvanyuma ate era bakyankalana ne Suna ne balumugoba ne baluddamu nga bali babiri bokka. Wabula Suna ategeeza nti mu luyimba luno lwe bayimba ababiri abasatu bakyusa music wa Uganda ate nga kituufu olw'okubanga ebiseera ebyo walingawo abasajja basatu abamanyiddwa mu music wa Uganda okuba nti bamaanyi nnyo be bayitanga the BBC Bebe Cool Bobby Wine Chameleone ba BBC. Wabula bana abasatu bwe bakuba oluyimba Nakudata ne lutambula nnyo ne balikyusa music wa Uganda nti ate wasobola okubaayo abayimbi abalala nga banene nga bali mu style eyo naddala. Of course abanene abalala baaliwo bamisaki oba aba Eagles Production ebiseera ebyo naye bano baagezaako okulamaga nti basobola okukyusa music naddala mu style eyo ngate bamanyi nga omwana omulenzi omulangira Suna bwe yanyonyodde bwe yabadde ku vigil oba kulumbe olw'omugenzi anagamba nti twakyusa music owa Uganda n'abantu ne batandika okutulaba nti kakati music asobola okubaawo nga yadde ne bali we bali nene tubeera n'abayimbi abanene abalala. I'm going to go to the music.
nti tulekerawo okubeera nga twewalana naki tubere wanlove naki era enganda tutaka mulavu tujja okulakulana wedi agenza kitube tutategeera ebintu byaredio tubitegedde waliwo abitegedde yeso banange nange nyoledwamu nakula ebigambo tuna bitono okuba nga abatuna ki aboogera banyuma nti nyo naye nga tubagala nnyo bwogere okuwagira minisitu wa uganda tusabire redio awumulekerede Moze Radio nga kwataganye ne Wizo ne Jeff Chiwa nga e manager wabwe oluvannyuma lw'okuva mu Lion Island batandika okuba ennyimba ezisomoza ezirumba Dr. Jose Chameleone era nga mu nnyimba ezo ezimu baziyimbanga ng'abantu bayinza obutamanya nti gwe bayimba endala nga balowooza abamu nga bakirowooza nti oba gwe bayimba oba kiri kitya oba bamukubye ku mutwe oba bakoze batya ennyimba ezo ez'enjawulo mwe mwali ennyimba nga sitaani mwe bavumira Dr. Jose Chameleone ennyimba nga nyambura ezaali ez'amaanyi ennyo era good life ebiseera ebyo nefuuka ekizibu mu nsi yonna nga music waabwe afuuse ensonga Jose Chameleone ne good life lwagendera ddala maaso era nga bwe beesanga beekuba yadde nga Jose Chameleone yali muganda wa Wizo nga tekibagaana kwekuba ebiruma era nga bazadde baabwe bawulira nnyo bubi ebiseera ebyo nga bagamba nti abaana abalwanagana ng'ate baluganda kikikyo naye nga bo bambi ebiseera ebyo nga ne kabuvubuka mungi oba naye ng'engumi efuuse engumi abaana baneera bawakula olutalo olulala ku Bebe Cool nga bagamba nti olutalo nga lwali luva ku Zuena bagamba nti Zuena ibali yali yakula ne Moze era nti baalina enkolagana ey'enjawulo kino kyaleetera Bebe Cool okubalumbanga ng'ayagala abanoonyo bakuba era nga tebayita waayita naye nga nabo bamucocca obwenkaniddaawo kulune n'abaana bano era nalwo lwagendera ddala maaso eno nga balina olutalo ne Chameleone ate eno nga balina olutalo ne Bebe Cool yatuuka ku ntikko Joani gambye nti kakati bali ku piiki abaana be baliko bwe mu mwaka gwa 2008 nga guggwako tuyingira mu 2009 bwe bakuba oluyimba olwakuba ensi yonna Uganda okujanaamiriza oluyimba olumanyiddwa nga Bread and Butter na olwo babikola nga bali ne manager waabwe gwe bava naye ewa Dr. Jose Chameleone amanyiddwa nga Jeff wabula oluvannyuma ababiri oluvannyuma lwa Palaso okomawo ne bakola oluyimba olw'amaaso ababiri baalabanga bagamba nti ono Jeff alaika yali abalyako yali abalyako akasente nga tekakyajja bulungi so ng'ate balaba bayimba nnyo ne awaadi baziwangudde ez'enjawulo n'ebivulu bingi naye ate balaba sente tezijja bulungi bwe batyo kwe kusalawo baawukane ne Jeff Chiwa era Jeff wano yakwata Palaso n'agenda naye n'akwata AK-47 n'akola ekibiina kye ekya Team No Sleep ng'agaseemu Shiba wabula oluvannyuma ne Palaso n'avaayo ate luvannyuma ye AK-47 bambi n'afa good life wano kwe kufuna Chaga eyali omuyimbi eyakwata Moze Radio ng'atandikira ddala okumutwala ewa Dr. Jose Chameleone n'amuyita Chaga yali ng'awumuddemu okuyimba nga takyayimba n'amuyita n'amugamba nti papa gw'oba ofuuka maneja wange kaakati osanga gw'ontegeera bw'atyo Chaga n'afuuka maneja wa good life ne kaakati eno gye buli kaakati we twogerera obutakkaanya bwe butyo bwe bumala okubeerawo mu mwaka ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omukaaga mu 2016 obutakkaanya buno bweyongerera ddala aba good life ne bassa akatambi akaali kalaganga Jeff bwe yali omulogo ng'asaddaaka abaana kino kyali kiddiridde omuvubuka amanyiddwa nga Herbert Were okujja n'omutwe gw'omutoowe eyali amanyiddwa nga Joel Ogema ng'agamba nti anoonya omuntu gwe bayita Jeff
kubanga bali bogedde nga mutumi omutwe gw'omwana alyoka amufunira obugagga nti ajja kumusanza ku bbaala ya Deja Vu, kyokkanga ebbaala y'emu AK-47 we yali attiddwa era poliisi ono mukumukwata na ng'alina obubaka obwo nti buva wa Jeff, poliisi kwe kufunza Jeff. Tiobori yao, ainzo kubawa kone cheyari amanyi mkuta kuomuano yo. Wabula, vanyima polisi ya Chizula, nga Jeff Chiwa, bino yari tabimanyiko, era na imbulwa. Wabula, yari achari mungkomyo, good life kwe kufuru miaka tambi yako, nga bamulu miriza, okubo mulogo. Ntiera, binobyo na vyo na vyo na bizibu vye, wanga boba mmanyi, timusajja mulogo. Ngedakuto mwezi 15, omwezi okuwa musambu. Mungkumi biri mungkumi na mkaga. Omuna mzijuri yeti na chitende ukuwa mkoti ye machindie. Yafurumi ya echi wandiko. Echi kuata Moze Radio ne Wizo. Nga Jeff hawa wabide oruo kumulebula. Nga ya gara mamusasure sente. Eziwelela dalaka umbi kalamba. Ero msango guno. Gubade kuchagenda maso. Era kwa zemu na ukulirwa. Nga Moze Radio yari kuchitanda. Nga tanafa wiki wede. Abantu abenja ulo bogede ku Moze Radio ngabadde omusajja owamanyi ennyo mukuyimba okusingira ddala. Naye nga naye abadde ne ebizibu byebyenja ulo ng'entalo nyingi nnyo zaalwanyi wadde nga bambi luno duo lwamulemye okuwangula. Mu 2013 Good Life bayomba ne omukulu Kabushenga akulira Vision Group. Ne bamu n'akayimba akaba kasitoma nga bagamba nti Kabushenga nsasula. Nga bagamba tibaali bamubanja sente ze bayimbira. Era oluvannyuma maamuvunaana nti yali alemesezza ekivulu kya Battle of Champions nga kino kyali kitegekeddwa oluvannyuma lw'olutalo lwabwe ne Bebe Cool okula ne lutuuka nti balusalirewo mu muziki era ekivulu ekyo kyali wali. Echa dondo kiyadenga waliwo ekivulu ky'omugwira ate ku cricket oval. Abana manera bayomba ne Chali Rubega nga bagamba nti nga bamuvumira ebbaalaye era naye ne bamuyimba mu akayimba ak'ekiduula kyo n'abantu ab'enjawulo. Bwatyo Moze Radio ku lunaku lwa Monday, ku lunaku lwa Sunday bwe yalinga agenze okulambulako ku njuze z'abadde azimba ku luguudo lw'Entebbe yagendako mu bbaala eya Deba. Mubale eno kigambibwa mbu. Moze yali ayogeramu ko ne nannyini yo kubanga mukwano abadde mukwano gwe. Nga bwe bejerega jerega mukawo. Bamugamba tolina na sente. Bamugamba oba tisoloza sina sente. Mbu. Bakuwa omwenge. Namugulire chupa. Ezebbeeyi yezo. Naye nga ya kitundu. Amgala wano mwenge gogula gwa kitundu atandika okuyiwa wansi kutaka. Omukulu akuguze ne kitamuyisa bulungi namusaba afulume kubanga bakasitoma tebakiraba bulungi nga omwenge baguyiwa kutaka ako ate nga omuyimbi omunene yaguyiwa wabula ndoza ne batabukamu nkawo bawunsa kwe kujja mbu namfulumya bwamfulumya Moze mbu najja nga amugoberera bawunsa kwe kumusindika kakana nga byewo mutwe ne bamuddusa ku kitanda ensambya ne basanga nga intensive care unit ejjudde kwe kumuddusa ku case clinic. Bwatyo olunaku olwokuna we yasiriza omukka ogw'enkomerero. Naabanga Moze Radio okuviira ddala mu 1985 n'okutuusa kaakati myaka 33 yafiriddeko birthday eyagiwezezza ennaku z'omwezi nga 25 omwezi guno gwennyininyini gwe twakakuba emabega z'ennaku ntono nnyo ziringa 7 ndowooza ezaakayita. Kitalo nnyo kitalo ddala. Abantu ab'enjawulo baavuddeyo ne bamwogerako Moze Radio nti abadde musajja njasabiggu bwe kituuka mu muziki abadde musajja atemotyamotya era nga Moze wafiridde abadde alwanye entalo nga bwe nkugambye nga n'olumu ku ntalo z'abadde asembyeyo lwe lunaku lwe yali nga batongoza ekibiina ekyabayimbi
Sendi bwe yali ayogeranga agezako kunyonyola engeri e UPRS gyekolamu namulumba ng'agamba nti Sendi tasanye kwogera kubanga y'omuntu y'omu ku bantu abakulu abagezaako okulemesa abaana abato okweyogerera. All that is possible. Nga tuli wamu ekyokubiri nga tukola with a sober mind. Moza Radio, yadenge bebe nabi badewe bito. Wafiride, nga wadanga mantacha agara kuruwana nwana. Kubanga okuruwana tekuli imu ya chekugasa. Ateno kwa teti suwe kisiwo mwamu, mwamusalabu ukutu. Na fendo yo Muganda, wandu wandoyo. Mwesa zene kamino, teme kwa tamata ina kutomayo. Wame nye somu. Tumu ula mungi. Na fitu waka kuwele example kuwano utogo utu wakari nyo chiteke. Kudu wani achi, music umulawa, instrument ye single kuwa powerful. Wanga oriimba, umutu walukola mpawo, msawe mu, oriimba na luta. Nga neyeo ugeza na umugambo limbo yu hite mkomeo. Tasogola, luta mbude ugeze, elati kati ukuweka kumfumita kumita kumala. Moses, era yavayo na agama, chaba imbi banja abagalo mukuba. Olokuba nga ye ya singa ate buli muntu aba ayagala akuba singa asobola okusinga. Fights, me I don't have any fight with any other artist. But all the other artists they have a problem with me. Because I'm the best, I'm simply the best. They have to fight me. If you want to be the best, you have to beat the best. So they are trying to beat the best. But Moze Radio okusinzira ku Mr. Kisemakula agamba nti banange kyetaagisa gavumenti eveyo batubuulire kiki ddala ekyasse Moze Radio. Agamba nti Moze Radio abadde muwandiise w'amaanyi nga n'akayimba akakyasinze kawandiise akakyase ensangi zino ke kaarema akatikkula. Tuli bana Uganda n'ebisolo tuwa n'omugaso tulina kuba tuli basomesa bagwanga lino tubadde tusaba tuleme kufanga bigira kube kigira kye kitabira kawondera okufa kwa Moses ko kuwonderwe tumanye eyamutta afunye kibonerezo ki era lwaki yamutta tusaba busabi mirembe tetwagala kulwana tetujja kuyomba tusaba busabi mu mirembe Moses ekirala kyalese kiri kimu afunde nga wa myaka mito emyaka asatu mwemeka. Naye alese impact afuddere kwanga kati linnyogovu kubanga omuntu akoze eki ekyebuzibwa kiri kimu gwe bw'ona ofa ki ekigenda okubeerawo. Dr. Jose Chameleone yavuddeyo n'ategeeza nti Moze abadde muganda we kubanga baalwanagana ne bakyawagana naye wafiiridde babadde baddiŋŋana. Nebaza nnyo Moze Radio kunjagala nze omuntu kubanga nze manyi radio baali bempulya bagambo. Zen number one fan wa radio, sikuwe number one fan wa Oliba. Zen number one fan wa radio, wayaja, nansaga, nanyibia mga mkwano wange. Netu sima gana, netu waga la gana, netu yomba gana, netu luana gana,
netucha wagana, netudingana, munga msasi. Kamilio nera ya gambia, ntibanga nari ya bade kuchitanda, bade nga afuka mida kutaka na msabira. Ujuli zunguji mchala kaso kujuli ya chukwe na simu kino mduwaja, nga redi ya mtezo mkupida mtuwe. Na sabira nga redi ulimunaka, na gamba kutula msasi. Wewa utumwa gana nyo, nenze nga machi, Moses tafudi, Moses agenze iwa hawe. Moses azenye iwa hawe. Wizo, ngono igwa bade aimba na ye mchibine che bade ba fula ready and wizo. Buato, agamanti bade besubize bintu binji. Na ye, ebimu babitu seko, ebimu babade tebanawa kubitu kako. Mind the class, wizo. Yanga Moses Radio ato mganda wange tuatandika fena nga tuina ishe tuinau na tuesubi ze good mens ilando ze bindumba tembila wa tukenda kupiti tuangu dawazi eshtambule nsiona na finally mganda wangande sewo ilamu mwule mdembe sima chako kila chaman mwule mdembe. President Museveni yomukuba kute sente na wa mudua lidonga mwze mwradi. Atena na kuatane sente ndala na wayo kufakwe. Ziyambeko kubakungu bazi. Wabula, balam, agama anti sente teziri ingabwe bazi ogera anti milioni chinana. Neda. Bala mwera gamba, nti abobo naba ungesa olugambo, nti bebe kuru mamu wa sente nga moze alimu dwalilo, bali imba. Ye kenyini yaline bebe kuru, neba funa president, neba mnyonyola kubuzibu buno. Era sente, president yaze sasuri na mdwalilo, wabula bebe kuru te yaziku watana kubambi, msajia watu. Bebe kuru tafuna nga kusenti. Bebe kuru, chizipishangu wa huna akubila, nangamba tukolele wa mu, ya kusafira, tunonyo mkuru wali, kumusaka kwa chieko. Ila ni tunonyo mkuru wali, mkuru wade, alijize na mkuru wa, na ime mkuru Sudan, egundi, alisababa. So kati wakoni ya ulo wale, nona nangamba tukolele wa senti. Bebe kuru taina wa deshkumika, na wade mbukia na mbukia na bono ni bono na dinya ya bebe kuru. Taina wa mbukia wa chama, ni taina chama. President era yakiriza ekivulu ekisibula Moze Radio kibere ekololo ekire kikesezza olwaleero era we kibadde mu kivulu ekyo David Lutalo mwayimbidde oluyimba lwa kamiliyoni ng'omu ku bayimbi abasinga kubala abamanyi mu nsi ya Uganda. Oluvanyuma ne kamiliyoni amwega seko ne mayimba oluyimba lwa Lutalo olwa gunsitula. Kamilion, era gamba anti oluvanyuma lwa Moze Radio kutibwa. Akati atikide David Lutalo echa kabaka wa muziki, echa King. Ngana ye bwali King Jose, kati Lutalo ye King David. King David, King Moses Vanazi. King Moses, King David.
Shwapo, bwatebye yabintusizako omwana tu. Naye nga Moze Radio anajukirwa nnyo naddala ewange. Bwe tubadde nga tusinkana nga olumu tuyomba olumu ne tuseka. Mu mbozi yaffe gye twasembyeyo okwogera gye mubadde tonnamanya bambi. Twabadde twogera ku bintu eby'enjawulo naye era nga twetwala. Moze Radio twayogedde ku kukwawukana kwa Peace Square nga mubuuza nti ye akikoze atya okubeera ng'ali wamu ne Wizo ebbanga lyonna so ng'ate bali ab'oluganda baayawukanye wabula n'atabuka. Mbane nsaba oyogereko ko ku nsonga ya Peace Square wanti baayawukana ng'ate baaluganda naye nga mwe musobodde okubeerawo nga temulina baaluganda naye nga siri mumuhinga. Muganda wagenze ebinkwata kwabaluganda nga baawukana ekyenkwata kwanze nti ffe tukyaliwamu abaawukana bajja kwawukana zona zona zina weaknesses zaffe zina ne differences zaffe ate nekirala tulina abantu wadde tugamba twenkanakana abantu twenkana okimanyi kapalaga okusinga obuwanvu ate tukusinga buwanvu bukka. Okimanyi nti nkusinga okuyimba, okimanyi nti nkusinga amagezi, okimanyi nti nkusinga obumanyifu ate tukusinga naye naawe nabyosinga ti byonna byonna ebyo byenjogedde eba kusinga amagezi gw'osinga obusiru, eba kusinga obumanyifu gw'osinga obutali bumanyifu, eba kusinga obuwanvu osinga obumpi. So buli omu alina ebinkwata kuba abantu baawukanye babeegasse I don't care. Nina ngekwagala mukyali wange ddaaga emyoke temwatwayawulayawula dda naawe mwennyini watwayawulayawula dda nogamba tweyawukana oba banne mwagala twezaalemu omwana mulabeku tubazaalidde ennyimba temuzagala twegate newezo twezaalemu omwana mulaka mulidde Moze era yantegeezeza mu mbozi yaffe yasembyeyo nantegeeza nti mifo ky'okubeera ku radio nekuba ennyimba zange abantu ne bazitegeera mbeera mu kubazize amikapalaga ogenda okubona munda mwana wa kintu gwe wanti tosobodde gwekubira simu kwebuuza bibuuzo kitogenda kukola kutuuza sisitimu zimali adonowa naye gwe ennyimba zo jaulimi okuyimba ennyimba zo waino zoogerera nendieno wange kima kindie nange sawe ndi wange kati nkuyite kikapa nke mikola muki lumba olibira oli kimwana wa kintu naye kati omanyi kyenyinza okuyita mwana wa kintu kankyesigalize. Moze era bwe twabadde twogera ku mumbozi yaffe eyo ku myaka ekumi gye bamaze naddamu ati what do you want me to talk about my soul in the world? What do you want radio to tell you about 10 years of radio and with kubanga fe twata nikokola muganda wange gwe nkapalaga guwaitoliwo bombuza emyaka kumi mbuba okunyemelekya erena oba olumeka abalala abakakolera ewiiki kisatu nze siyinza kunyonyola bra olevo kinjogerako ndala abawagizi bange bamanyi okitegeera gwe toli muwagizi nze sinyonyola bantu batali bawagizi gwe beerayo ku sho ojategeera kyentegeeza olidde ate munange ate tosinika binnyo obeere n'amagezi abanna abakulu balenga ekitiibwa munagewombe tuli bakulu mwana wange tokola bubwavu bukyakutawaja kyagabira sente bantu basiru abiramagezi obwenge oyogera bya kisiru sikuwa sente zange semunange mbona abuno zinoonya ate era akozesa amagezi lwaki nzigabira ba ngamwe Moze Radio era mu mbozi yaffe eyo yasembyeyo bambi twabadde nga namubuuziza ku kyayogera ku Save Ugandan Music naera naddamu nti bo bagagga mbuulira ku Save Ugandan Music ekibiina baakitongoza baakiwandiisiza kati nandibadde njogera nawe about music naye omuntu gwogera naye
I'm an educated human being. I've been to school. I've been exposed. I know stuff. And what I've done, I've been doing it for quite some time, and I do it well. So it's very unprofessional for me to talk to you about music. Everybody is talking about Abirika. I don't know why you're talking to me right now. Because now, I don't know, am I talking to you like a musician? Am I talking to you like a journalist? Am I talking, what? Are you talking to a professional? Why did you even call by phone? Mose, wafiride, abadakola HV nache, echa Angel Music, inga, ageza ako kuchipromoti inga. Hala wenachi mubuzi zake la mumbozi ya fei ya sembieyo. Mbunirako Angel Music. Ine mbukana wange, wakini hondiko dinga nungu sido hundi webutu. Inga nangye teke dedo hondiko dinga. Mbunirako Angel Music. Kwa, wengato kwa andaye Devil Music. Wanga you're a devil man, you're a fucking devil man. Kwa nama uliye mba uliye, chani wadi. Kuhulia uli nke kuhulia ya samira kuweze kure, yongo ya samira ku. Wana wajintu, kuhulize muka uli. Moze Radio, aumule mirembe, wabula wafiride. Abada atansokola ku album ye, nga ya nyimba za gospel zoka. Eranga lunoreru imba realise mu studio. Yeah.